Endobeso. Ku kyenda mu mukaaga tono 3 Tifama ekintobole ky'omuziki. Endobeso. Hello? Omukulu. Sebo. Yebale sebo. Kali sebo. Bambita Katongole omutongole. Ye sebo. Wangamba oyagala kuzuula. Njagala kuzuula sebo n'agamba naye nali ngambye ku ndobeso y'okumakya. Gwe beera mukakkamu ffe twagala kuyamba. Bakuyita ani? Fred Robert Waswene. Fred Robert Waswene. Ye sebo. Obeera wa? Mbeera Ntebe. Okola biki Entebe eyo? Nkola ne Taso Entebe. Tewandaba bwe najja n'emmotoka ya Taso awo. Nkutegedde. Ye sebo. Kati buzibu ki omukazi abadde ki? Omukyala n'agamba mukulu nti omukyala ono bukyanga amuwasa emyaka 7. Ndoza nakamwebakako emirundi 5 gokka. Omukyala nkoze bubi nnyo. Omukyala myaka 7 emirundi 5. Emyaka 7 emirundi 5 gokka. Nga mingi. Obadde ng'ogabala si mingi naye mingi nnyo. Myaka 7 gimu ennaku 5 zokka. Wanje? Emirundi 5 mu myaka 7. Nanti kakati wabaawo ennaku ze tubeera mu mwezi. Nedda va ku ebyo maama. Nedda omukyala nakizuula nti alina abasajja b'abayagala kubanga yagaana okujja mu maka gange, wabula nga azaasenguka busengusi mu bifo eby'enjawulo kati ng'ayagala nze mba ngenda ewuwe. Kati bw'ogenda ogenda ewuwe oluusi lw'oba ogenze nti oba omaze wiiki 3 oba mwezi n'ogendayo omusanga taliiwo. Kati ate nga gye yagenze yagyeko essimu bw'adda nga w'oli awaka ssaawa 4 oba 5 n'oyagala ak'omu ngoye ayinza okugamba nti akooye olwo n'ovaawo nga tolina ky'olidde. Oba lwabanga agenda okuwa ayinza okupositioninga bulungi bw'ati nga abagenda okutandika n'akusindika n'agamba me I don't have appetite. Kyokka ng'akuleezeemu bw'ati. Yes. Kati olaba onatuuka ekiseera n'embeera ng'agenda okutabuka omutwe. Bannange. Twasooka ne twagala okukola embaga mu 2013 ekitongole kya Taso ne kinteekamu ssente. Wulira kyanteekamu ssente. Ne tutuuka olunaku lw'embaga nga 22 twatuuka nga 2 ogw'omukaaga 2013 ng'embaga ya 22 ogw'omukaaga lwa mukaaga. Embaga n'agivaamu. Yagamba ki? N'agamba embaga ngivuddemu ne kintabula omutwe. Ne tumala ne tubeeraawo ebbanga ku mulimu ne banyiiga abantu bonna abaali mu mbaga yange ne banyiiga ne tubeeraawo ate ne tugenda mpaka 2014 gwa 9. Kyokka era gwe tomukyawa owulira wamwagala. Nali mwagadde. Kiki ebintu bye bikumuufu nnyo? Akati owaye nali engeri gyandaga nti mulokole ng'ate nange ndi mulokole ne ŋŋamba owaye kantule noono naye ndowooza waliwo ekyali kimpa. Kyembuuza owaye Sebo. Kyembuuza ku mirundi egyo 5 omuntu ono tosobola mwesonyiwa mukumuufu. Njagala kumwesonyiwa. Kubanga natuuka 2015 nga mwiga ne mugamba wayo Muniko njagala tonjagala. Nga mpisa bw'atyo ne mugamba bwe naakuta nja kuta ngende kati 2015 omwezi gw'okumeka omwezi gw'okuna ne muta ne ngenda. Tubadde tumaze emyaka 4. Kati last year n'atandika okunkubira amasimu n'angamba tuddingane kati akola n'abazungu. Kati abazungu ne bamufunira kansala mu kyaki gye basabira eggaba. Bagiyita Maranatha kyaki nnene nnyo ne tubeera nga tusisinkana twogera naye ate akulaga nti ayagala nze ntunde ewange mbu ŋŋende kati ambalako ssente. Yangamba tunda ewuwo ojje tutandike obulamu ffenna. Kati lindako Fred. Yes. Kati ayagala nti bw'otunda ate mugende mupangise. Ndowooza tugende tutandike obulamu eri. Nga kyambalako bwe yaŋŋamba ye ali mu kuzimba nnyumba waabwe Mulango. Ali mu kuzimba nnyumba ewaabwe egunde, Eddokolo. No, si Sokolo. Lira. Okay. Si Lira district esooka wano we Kamudini. Oya. Kamudini. Oya, oya, oya. Oya, Ajja kumala, bwe naaba njagala gye wange, ajja kumala emyaka 3 okuva kati ng'akola. Nze bwe mba njagala ntunde ewange ngende tubeere ewuwe, naye nagenda omuzuula nga anjagalako sente. Kakati wulira, bwe namugamba mu Christmas, namugamba mu Christmas jangu ewange, nangamba nze ngende ewuwe. Kati olunaku lwe nagenda ewuwe nga 22, ngende ewuwe yalina abazungu bakola nabo baali bamukyayiddeko. Kati ne bagenda ku ssaawa 12, ffe ne tusigala awo. Bwe ssaawa 3 ez'ekiro ne tugenda okugula eddagala. Waliwo omuwala omukulu alina ekisenge kimu. Kati waliwo abaana ba muganda we, abaana ba muganda we abajja okuwumula, kuliko abawala abakulu mu kisenge kimu, nga tetusobola kubeerako kye tukola. Kati omwami oli, waliwo omwami abadde akola mu luguudo, bamuyita Kindirisa, oluguudo olw'egundi olw'Elukuli. Omwami oyo ngenda okulaba omukyalo ono agenda emanja okunaaba. Okay, bwe twagenda okugula eddagala netukomawo ng'enfuufu nnyingi, ng'amazzi tewali. N'agamba kafune akadomola k'amazzi, n'asaba neiba akadomola k'amazzi lita 5. Nze ne mugamba nteeka okunaaba. Kati n'ajjako ebikopo 2 nti agenda anaabako enfuufu ku bigere, aveeyo akomewo. Kati bwe yagenda emanju, nagenda okulaba yakomyawo essimu, najja n'asanga ku TV nga ndi ku Spark TV. Waliwo programu ebako essaawa 3 eyegenda mpaka eddakiika 5 kakwendi kumbaze kulaba kunketta kulaba. Kati bwe n'ateekawo essimu awo n'agenda. Kati bwe yali agenda bwati, omwami omwe oyo gwe bayita Kintu Erisa akola mu luguudo, n'asala bwati n'ebbaafu ng'ava kunaaba n'ayingira mu nnyumba ye. Bwe yagenda okuyingira, nze nenzira ku TV nembivaako. Ono nagenda okulaba omukyala okudda akomawo anaabye mubiri, ndaba omwami oli ate n'addamu asala mulundi ogwokubiri, ayingira eri ewuwe ate amaze eddakiika nyingi. Nemugamba, oyo ogenze kunaabigira ebikopo 2 ebyamazzi, ate onaabye mubiri, ate omwami ono namulabye ng'ayingira omulundi ogusooka, kati ate akomye omulundi ogwokubiri onaabye mubiri, ani akuwadde amazzi? Netuyomba naye ekiro ekyo, n'agamba mbu badde ntaka amazzi mu kyangwe nga nsiimuula kyangwe nga nesiimuula nga nesiimuula ekizimazi eyo kokuna mubiri. Owulidde? Yes, sir. Nemugamba Why? Ng'oli mu katogo. Mwana, ndi mukatogo. Kati wuliriza, kati netuyomba ekiro ekyo, nemugamba nti omanyi gw'olabika oli mu bulamu bwanjawulo, enkyaka nzibeyo ewange. Netubeera, nangamba togenda, tujja kubyogerako mpolampola, tubyogereko ne bakama bange abo abazungu ne kyaki yaffe tubitereeze. Naye nga sayinza, omusajja ndowooza ye yabadde ava mutoyi, nengamba ava mutoyi, yabadde yanaabye ate omulundi ogwokubiri, ate n'okomawo ng'onaabye omubiri gwonna. Kaakati yinako omukyalo ono yaani, amannya ge yaani? Omukyala omuyita Monica Anyingi. Monica ani? Anyingi. Monica Anyingi. Alina omwana bamuyita Merinda, bamuyita nnyo mama Merinda, naye ate bw'oba omulobesa osooka mugamba mama Merinda, then ogamba yo Monica Anyingi. Mbuno ki? Ajja kuddamu ye, naye nga amanyi nti omumanyi nnyo mama Merinda. Monica ani. Kaakati abazungu akola nabo ki? Abazungu abo akola waka waabwe. Nga maid? Akola nga maid, akola mu gardens. Kati mwakola, naye nti wuliriza, njagala kumanyira ekyomwami ono. Omwami ono, omukyalo ono bwe yaŋŋamba nga 23, omwami oyo yagenda mu Sekukulu, alina amaka ge Mukono. Yamulekawo n'agenda mu Sekukulu e Mukono. Kati nembeera neŋŋamba kambeere wano, omusajja ono agenda okudda monitoringe bulungi embeera wano. Oyo ow'ebbaafu? Oyo omusajja ow'ebbaafu. Netugenda mu Sekukulu, omwami yagenda mu Sekukulu, naffe netusigala, netugenda mu Sekukulu, netugenda lumu, omwami n'akomawo nga 2. Omwami we yakomawo nga 2, yakomawo saawa nga 4, nagulawo ennyumba ye, nayingira mu nnyumba omwo, omukyala nasiba nga atudde ku luggi lujjaawo. Nze nange nensigala mu nnyumba mu dirisa nga nketa embeera, kulaba embeera y'abenzi, omanyi ogimanyi etebula. Olwo gweolyawo oli muketta, bakuwasa wakkiriza? Nze ndi awo ndi mbaketta. Kati bwe zawera saawa 9, bwe zawera saawa 9, abazungu bamukubira essimu agende ekiro nga 2 January, agende abayambekoko eyewaabwe. N'asimbula n'agenda ku saawa awo 11. Bwe yasimbula, nze nali nsoma Bayibuli, nayitayo dakika 30 ono nga nze monitoringa mwami, omwami naye n'avaawo n'agenda Oli ow'ebbaafu? Oyo omwami ow'ebbaafu. N'avaawo n'agenda ku luguudo. Wayisewo eddakiika nga 10 nange nengoberera omwami ndaba oba naye agoberedde mukyala. Nsobole nange okubalinnya akagere. Kati nagenda omusanga nga ali ku luguudo awo ayimiridde awo ku galagi. Nze ne mpitawo ne ngenda ku gundi ku mobile money nga yeefuula ayagala ssente. Ne mala eddakiika nga 10 ne nkoma ne nzireeka. Ne nsoma Bayibuli bwaziba ne nzira ku TV. Nali ndi awo omwami naye n'akomawo, n'ayingira mu nnyumba ye n'aggulawo, n'ateekako ettaala n'aleka kateni nga yeri omulyango. Oyo omwami ow'ebbaafu y'ani? Omwami bamuyita Kintu Erisa, avuga excavator mu Bayinde bano abakola oluguudo lw'e Lukuli. Kati oyagala kulaba oba mukyala we ayagala omwami ono Kintu Erisa? Amwagaliriza naye njagala kumalirayo mukulu Katongole ofune bulungi story engeri gy'ogenda omulobesa. Anti wuliriza, kye njagala otegeera kiri bwe kiti. Oyagala kutegeera oba mukyala we ayagala Erisa, si bwe kiri? Njagala kutegeera nti amwagala. Oba ayagala Erisa oba ayagala ggwe. Nze saagala amanyeeko nti mbimanyeeko by'omulobesa. Njagala omulobese nga omulobesa ng'Erisa nga gwe mukwano gw'Erisa nga amukubidde nti muli Kasese. Mbadde njagala nkumalire, wuliriza, mpamu eddakiika 2 nkubuulire kiki ekituufu ekiriwo nti omwami oyo omukyala yakomawo saa 5 ez'ekiro. Naye nga tennakomawo saa 5 ez'ekiro nze nasooka ne nfuluma ne ngenda ku luguudo ng'omwami tamanyi. Nga ye ali mu nnyumba ye. Kati ne ngenda ku luguudo ne nsinkana omukyala ku saa 5 ng'akomawo, ne tuyingira naye mu nnyumba. Twayingira mu nnyumba ng'oli omwami ali mu nnyumba ye aguddewo kati, aguddewo naye nga yageresewo kati, kati bwe twayingira mu nnyumba, ne mbuuza omukyala ogenda okunaaba, n'agamba nedda sigenda kunaaba. Sigenda kunaaba, nze ne nkwata akadomola k'amazzi ne neesiba tawero. Ne ngenda mu kinaabiro emanju w'omukyala waliwo ekinaabiro naye nga paatire waliwo enzikiza, paatire waliwo layiti. Kati bwe nali ngenda ne nzigalawo oluggi lw'ennyumba, oli omusajja n'aggalawo oluggi lwe n'agoberera ng'alowooza mukyala yagenze okunaaba. Bwe yajja wano, bw'obeera wano mu layiti tosobola kulaba bulungi muntu ono ali wano ku kinaabiro, tekuli luggi. Nze nagenda awo ne nnyimira nga neesibye tayiro. Omwami n'ajja yenna nga alina simayiro, ayanjuza emikono ayagala kumpa haaga ng'alowooza ye mukyala. N'akuwa haaga? Agenda okwetegereza nga yenze. N'okola otya? Namutunula butunuulizi bw'ati, omusajja yaswala n'akyuka n'addayo mu nnyumba ye n'aggyako ettaala ne yeebaka. Kwegamba ekitegeeza yali akimanyidde ng'omukazi bw'agenda mu kinaabiro ng'alumba. Ng'alumba. Ng'eroogi yaabwe. Bano abawala abakulu baaliwo kati bagenze olwaleero lwennyini nnyini, bagenze olwaleero bazzeeyo erira. Kati omukyala bw'aba talina muntu mukulu mu nnyumba, kirabika yalinga amusuza mu nnyumba. However, ono omwami bwe yamala okutegeera ekyo nayomba nnyo n'omukyala enkeera saayomba naye ekiro ekyo naguma n'obulumi obungi ne nvayo ne nzira ewange Entebbe ne mukubira essimu ne mugamba nnyabo oli toilet, oli toilet, you are there to be used by everybody, nze nkutadde. Ne mugamba genda ogambe omwami wo nti waswadde nnyo ate naawe toilet waswadde nnyo, nze sigenda kudda kuba nkimanyi mugenda kwebaka. Kati ndowooza omukyala yamugamba ngenda okuddayo omwezi guno ogwokubiri ng'omwami yasaba transfer baamutwala Kasese. Kale kati sooka obeereko tugezeeko omukyala ono tulabe. Sooka olindeko kye nkugamba. Bw'olina omugamba kati gwe mugambe nti ndi mukwano gwa Kintu. Kintu, tuli eno Kasese yafunye omusujja mungi naye abadde akumbulirako your lover is missing your love now. He is very sick. I don't know when are you coming to visit us. Okay, kale kiwedde. Beerako. Okay. Beera ku ssimu tovaako. Kale. Owaaye, olinayo enamba endala? Alina enamba ey'e MTN eyo gye mukubako. Emisana oluusa atera okugijjako agizzaako awo ku ssaawa 1 2. Kati talinayo essimu ndala? Talinayo essimu ndala. Ate obuzibu okumakya ebeerako nnyo. Neeyanziza nnyo naye bannaye nfa. Kale kale. Akuume. Kale kale, tofaayo. Kale ssebo. Eh, Semakula. Ah, naye maama omusajja alabye naye ah, n'asobola okubala emirundi 50. Yali agiwandiika, yali awandiika mu katabo. Eh, ah, ah, naye omukyala amuleke. Kati Semakula DP. Okay, kale musajja wa DP webale nnyo kubitala. Alo. Wanje. Kazo webale tuweereza. Kale bambi. Ono Kawooya Brian Amma yansuubiza. Kawooya. Kakati Katungu oli ne Sally. Esebo. Oyo omukyala oyo mwana ne banne naye abeeremu. Omukazi takola ebyo byonna byonna gwe naye gwe byonna byonna bye walaba. Love. Mwesonyiwa. Love. Omukazi ayinza kukola program amukola agamutamu lwamu. Oyo naye omwami aleme okuba nga ono waffe yakwatira mukyala we mu kitole ate nkya n'akola omukolo gw'okwanjula. Wangi. Bano abantu babeeremu. Bannange abantu bazibu nnyo, yakwata mukazi we mu bwenzi ekya ne Ate baana. Omutongole, omutongole. Wangi. Nze Rashidi Soja we Nateete. Eh, Rashid. Webale tuweereza mwana wa abantu b'ebbaali bannange, tubagamba tujja bawonya ku MT2B. Esebo. Esebo. Kituufu nnyo, ne ba PCC Soldiers babeerako nga bagiwuliriza BTFM. Esebo. Naye nga muganda wange oyo omusajja kyenjagala omuwa amagezi, bw'abanga ak'omuntamu yakakagombako mirundi 7 ng'emmere gye yakagirya mu myaka 7 mirundi 5, amagezi gemuwaako atemu ebibyo asirikire ewuwe taddamu okulya omukazi. Mwesonyiwe. Nemanya emirundi 5 mingi. Lekana. 7 years. Eh, hello? Mukulu Katongole. Gye gigabize mulabe. Taata mbatumidde bannange. Ye ssebo w'entinda. Ekya bbeeyi wammwe. Esebo. Eyo sayini gy'alaga eyo omusajja gy'alaga. Kiraga kituufu baagalana naye kyewuunyisizza. Mu myaka kino gy'agambye mbu emirundi 5 yagifuna yagifuna. Awandiika mu katabo. Owaye nti Kimbowa. Wangi maama. Gwe omaze ne mukyala we emyaka emeka? Emyaka kati giringa mu 10. 10. Mwakagira emirundi Emirundi emeka? Emirundi giri emitwalo gye.